Inspector General of Police mukuru Okoth Ochola nkwetaga ku video yenu njagala ke bitongole byokwerinda byonna na buli muntu yenna ajja ku video tugitandike. Ndowooza leero ka tugende ku kigulaloji butereevu bwe tugenda kukifutwa ku kigulaloji tutandike video mu butongole. Era ntumiddeko mwenna abanyumirwa ekigulaloji mu buli video gye mba nkoze nti mwebale kukitambuza na kukisaasaanya. Ekigulaloji kya leero nnonjagala kikwata kuli muntu yenna gy'osinzira okulabira akatambi kano. Nti njagala kikukke mu vi, njagala kikuyingire mu mutwe okiwulire bulungi nnyo ekigulaloji kya leero. Lwaki ngenda kukola ekigulaloji kino nga tekyawula muntu yenna? Olw'ensonga abantu abasinga obungi muli mu mbeera nga si mu mwagyeteekamu ate ng'okugivaamu kyetaaga okuba nga mumina omuntu ababuulirira ne mutegeera butya musobola okuva mu mbeera eriwo. Mu kigulaloji kya leero njagala tuyige ku kintu kye bayita okwebeereramu mu mbeera yonna ennungi oba embi. Oli eyo omuntu yandikugambye nti zikusanze naye enki ezikusanze. Waliwo ze tuyita embeera embi n'embeera ennungi. Embeera ennungi ye muntu ng'ali mirembe gye talina kimutawaanya. Oyo endowooza y'ebeera ndala nnyo. N'omuntu ng'ali mu mbeera embi nga yamusanze oyo naye abeera mu mbeera ndala nnyo. Ebiseera ebisinga nti omuntu bw'abeera ng'ali bulungi talowooza nti eriyo abantu abali bubi era talowooza nti waliwo omuntu alina ekizibu. Yalowooza ye waali embeera ennungi. So ng'omuntu alina ekizibu bw'afuna ekizibu alowooza nti buli muntu yenna amuvuddeko teri muntu asobola mmuyamba ate ng'ekyo kyo kiyinza okuba nga kituufu. Naye oluya lw'omunnyindo lwekula wekka. Gwe kennyini gw'olina okwekwatakwata ne weekumaakuma n'osobola okuva mu mbeera eyo. Naye ebiseera ebisinga nti omuntu bw'abeera mu mbeera ennungi talowooza nnyo ng'omuntu ali mu mbeera embi. Omuntu ali mu mbeera embi bw'oba okozesa engalabi yo bulungi nnyo osobola okuba nga osobola okulowooza bulungi nnyo naye ekizibu kyakussa by'olowoozezza mu nkola. Omuntu nga mugagga aba ne puroguraamu ntono nnyo nkiddamu. Omuntu ng'alina obuuma abeera ne puroguraamu ntono nnyo era ziba zaakubalira ku ngalo. Naye omuntu nga mwavu mponga byoya abeera ne puroguraamu nnyingi ezikulaakulanya ez'amakulu naye ng'ekizisibye talina buuma kati abantu babiri banjawulo. Naye ate ekikwewunyisa nti omuntu ali mu kizibu omwavu abeera ne puroguraamu nnyingi mwattu bw'akwata ku buuma buno bw'ensimbi ekibuuza puroguraamu zonna z'abadde alowoozaako kiba kiki? Linda naakikubuulira edda. Tulikyali mu kigulaloki. Byampuna nno ng'omuwulu amulisa ku makuba ki ku mawulu. Lwaki mbagamba ebigambo bino? Ebiseera ebisinga njala njo tegeeza bannayuganda nti bw'obanga ofunye ekizibu sooka otuule okkirize nti ekizibu nkifunye era bw'omala okukkiriza onoonye butya bw'ogenda okivaamu. Ebiseera ebisinga abantu bangi nnyo bwe bafuna obuzibu beekubagiza naye ng'okwekubagiza tekirina kikigenda kukuyamba okuggyako okunyiika emmeeme. Omuntu yenna kasita nnyiika emmeeme ye n'aba nga takyasobola kweyamba awava okukolya n'okukomba essowaani. So ng'ate abantu abasinga obungi bwe bafuna ebizibu bino basinziira ku bizibu bino okufuna amaanyi agabajja mu nvubo ne batandika okukola ebyewuunyisa. Njala kuwaako ekyokulabirako. Bw'obanga omuntu ofunye ebizibu nga wava mu mbeera mbi n'omuntu ataava mu mbeera mbi temuyisibwa kyekimu. Omuntu atamanyira kalukano bakkola ayisibwa bubi nnyo okusinga omuntu yamanyira okukalukano kukola. Embeera zombi bbiri tezibakuba kyekimu baawukana. Njala kwogera nnyo ku muntu nkugambe muganda wange bw'obanga ofunye embeera embi ng'ogiyiseemu oba ng'okyagirimu ekuwa obuvumu n'obugumu okusituka okole ekyo ky'olina okukola osobole okufunamu okusinga okuwekubagiza. Lwaki? Abantu bangi ngenda bawo ekyokulabirako tulaba social media ne tulaba TV mainstream media ne radio stations sirabangayo muntu yali azze n'agamba nti nza natandika ng'ebyobugagga webiri buli omu akugamba natandikira mu mbeera mbi muzeeyo ensimbi nga zimweta kuzalojjo
Mama nga alina kademo. Butu munnange n'okusoma tetwasoma. Naye nze Mukama yanfujjako eddusu n'ampa amaanyi n'etandika okukola bwe bugagga muno. Naye kiba kizibu nnyo okusanga TV, radio, social media ng'omwana omugagga azinaga nti nze ndi bwenti. Kizibu kubanga talina ati wakkola. Awe bayita bansanga bisibe. Era nsanga bisibe tasobola kukuma bugagga bwa muzeeyi we. Buyita mu luggya. So ng'ate omwana omukakaalukanyi yakola. Ng'asinzidde ku mbeera embi asobola okukuma obugagga bwe oba asobola okubeeramu ebbanga lyonna. Kati njagala kugamba buli muntu yenna gy'oli tebangayo omuntu akumalamu amaanyi mu mbeera mw'oli ng'oli mu kkola. Abasekerera akola ate ebyo bamu bebasekerera omuntu atali mu kkola. Abasekerera omuntu ali mu kkola era ebyo bantu bamu basekerera muntu ali mu kkola ki ali mu kkola. Naye ate bw'omala n'okugusa ekintu ky'okola. Ate bantu bemu banoonya ensimbi bagende bakutandika okukuloga oba okwogerera n'okukubira emimiro ku bintu by'obaofunye mu bulamu obwo. Kati ngenda kugamba bwete. Buli kizibu ky'otuukamu ng'okituuseemu kifuule eky'okulwanyisa eky'amaanyi ekikwongera mu bulamu obwo. Abagagga bangi be tumanyi nga bakoleredde obulamu bwabwe nga basinzidde ku background eza famire zaabwe n'obunaku baayitamu okukola ne batuuka we balina okubasaazi bwe bali. Bosanganga embata kabuzi oba embuzi bitanga ngeriko social media eyogerera omuntu eyekoleredde n'atuuka waali nenga amwogera tasobola kulaga yiwasuba be bantu betugamba nti zezembuzi ezimu ezaabula tembawanga budde kubanga omweyogereze takusuza kayanzi omuntu atakuliisa takuyiguranga ttama omuntu atakupangirisiza nnyumba takuyigula ttama omuntu atakwambaza takuyiguranga ttama. Njala kugamba ekigambo kimu, ebigambo tebikulemesanga byakkola. Sigala maaso ng'okola kubanga bw'oba tolina teri agenda kukwagala era bakwagala olina. Kati mu mbeere bwemanya tebakwagala olina ate tewoogera ku muntu atalina. Nkiddamu, tewoogera ku muntu atalina eva boogera ku muntu alina. Kati singa abalina bali tebaliiwo enkwe zingi zandibadde zoogera ku ki wenkugambira nti kola ofune buli ky'ofuna aboogera boogere kasi toba nga gw'ogenda mu maaso. Ebintu bino tubibagamba mubiraba ne mwebuzaabuza nga bafuka banaaba naye ng'ate mbimanya ebituufu. Enneewombeka gye weewombeka ng'ogenda okwewola ensimbi w'omuntu bwe buvumu bw'obaotwala otandika okunoonya ekyokkola okole. Lekera okufukaamirira abantu ng'obeewolako naye ng'ate naawe osobola okugenda n'okola kubanga oyina engalo oyina emikono. Olaba n'abalema abatalina mikono bagenda ku kkubo ne basabiriza ogwo nagwo mulimu. Olaba n'abalema abamu bagenda mu nnimiro ne balima ogwo nagwo mulimu. Eriyo abalema nga balina n'ennyumba z'abapangisa naye gwe omusajja omukulu ayina emikono ebiri amagulu abiri nga toyina wadde omuzigo omufumusula embuzi nga toyina maka kitegeeza tolina value. Omuntu yenna owa bulijjo batolese mukolo mabega obeera nsanga bisibe era ojja sanga bisibe ojja kkomekkereza ng'okuba emimiro mpaka lw'olifa ensi kkola si kuleekaana. Ate si buli alina nti agenda kugamba nti alina. Ebiseera ebisinga abalina ssente teboogera ate abatalina ssente baasama nnyo kiddamu. Abalina ensimbi teboogera naye abatalina ssente mukwasa bateri yabakwatira nsawo. Nkinoonyerezeeko omuntu ng'alina ssente ze nga si zaakwogerera taleekaana na bantu. Naye oyo atalina ssente ng'alinawo obugolo aleekaana nnyo era ayagala nnyo papuliki emanye nti alina ssente naye nga talina adde n'ekikumi. Kati muganda wange njagala kugamba wonna w'oli fuba okulaba nga okolerera fuba okulaba okolerera obusajja bwo n'obukazi bwo osobole okutuuka w'otutte w'otuuse olw'ensonga nti mbegeraako mpuliza bulungi mbegeraako taba na choice kubanga aba asawusabi naye yeebegedde yaba ne choice ebitole by'emmere bimeka by'alina okulya. Kati muganda ejjala kugamba omuntu alina ssente taba na bigambo bingi abeera na bikolwa
Omuntu atalina ssente yalina ebigambo ebingi era nga talina bikolwa. Buli muntu gw'osanga ng'ali mu kwedaga ku social media simalina ssente ne mmotoka, oyo si mugagga. Omugagga tayogera, omugagga akola bikolwa. Zamukitegedde, tufundikidde ekigololoji kya leero, katugende ku programu entuufu eyatuleese. Kale mutyombola musizzaako omulundi ogwokubiri nga tuvudde mu kigwaluji kya leero. Mmanyi ebyo bye kigenda okunyiiza, naye nze byange bwe nti bwe mbyogera n'embirekaano abasinga obungi ne mbisanga ate oluvannyuma nga bituufu. Kati saagala bamalirako budde ogwange nkukoze. Tutandikidde wa? Tugenda tutandikira wano. Mukuru Mike Mukura, wonna w'oli akatambi kano kajja kusangayo. Ebigambo bingi bitutuuseeko gye mwabadde eyo nga musugumbiza nga bakimezezza okw'omusana n'otandika okwoloboka n'okuyika ebigambo bingi nnyo. Mwatuuse n'okugamba nti Abaganda mbwa. Naye Mukuru Mike Mukura njala kujjukiza nti ekiyunula ennyana kiva mu kibeere. Ebigambo obyogerera obyogera ku ttaka lya Buganda. Abaganda si basiru okusirika nedda. Kiringa omubbi bw'anajja mu makaago n'akuteeka kini ya ulinzi nga yayina emmundu. Okubeera n'emmundu ng'oli mu maka g'omuntu ng'omuwabe kitegeeza nti amaka gabagago. Era amateeka bwe gajja, oyinza bajja nnyini nnyumba ejja mmoddira ate gwe bakwata. Mukama wange, oyogedde ebigambo bingi, naye ekigambo ky'okuyisa olugayo mu Baganda ng'obavuma. Muganda wange genda mpola, kubanga tukimanyi gw'omu ku bantu abatateekeddwa dda okuyimirira wantu wonna ng'oyogera ekigambo kyonna, kubanga toli credible. Mwaike Mukura, toli credible kwogera ku kintu kyonna mu ggwanga, kubanga gw'omu ku bantu ababbi mu ggwanga. Gw'omu ku bantu ababbi mu ggwanga bamanyikiddwa, a typical thief. And you are among the corrupt officers in the NRM regime. You don't have any audacity in any part of the country to speak on behalf of Ugandans because you're a thief. First and foremost, gw'omu ku bantu ababba ssente za gavi. Wabba 1.8 billion Ugandan shillings. No ziba. Musaga omwali ne Teddy Sezikyeye. Oluvannyuma gw'omwajjawo nga muloza nti ayinza okwabira bamawulire olw'okuba yali munnamawulire. Ne ssente nnyingi nnyo zo zobba. Olina ebizikolobero bingi nnyo. Naye okutandika okuyita Baganda embwa n'okujerega ekibiina kya National Platform ng'ogamba nti mwina mbambega wino mwina mbambega, but bw'oba ogamba nti wasoma P1B nga wagiyita, njagala kugamba ekigambo kimu. Yawula wakati w'ekitakambagga, wakati w'eppera n'entula. Gw'okuba nti ekibiina kya National Lobbyist Movement ky'owagira, ne remember you once a rebel leader, waliko omuyeekera aro group label leader, waliko omuyeekera. So being right now in NRM doesn't clean you up that you were criminal once you were rebel leader of aro boys. Wali muyeekera ero kimanyiddwa. Eno NRM yajijja mbujula kuba nti NRM yababbi eva NRM bayitinga ababbi okubeera mu kibiina kyayo. So calling Baganda dogs at this particular moment, it's a crime against Baganda because you are supporting Museveni's son who's not supposed to stand anywhere in Uganda because he's a foreigner. That is a mistake. Echo njagadde kulabula. Okumanya oli mubbi, neno gye mwataddewo mu Simanyi Patriotic League, a younger group of 4 to 5 young boys came to you with this motion nga baagala kulijestalinga pate yaabwe, ne bajja bakubuuzaako kiki ekyetaagisa na biki ebyetaagisa okukola political party. Abaana bano era wabayite mabega
watu usiza batu kukubo za ngatonyega gweke njini wavudeyo no koze sate righti za abana bano okuziteka no zifula nemufula muhozi MK project nemujifula Patriotic League na ye the real fact is Patriotic League pate ya forming ibwa abavubu kabana eranga the rightful owner wa pate eno yomu kugubaita Albert Nuwagaba. Albert Muwagaba ye yatwala proposal eno ewa Mike Mukula na ye banabaye bajifuddemu national package and political kubanti kalika kapati tebakataddewo. So Mike Mukula buli kimu kibabubi olamu asobode n'okubba erinnya ly'ekibiina ky'omuntu kiyabala ekiyakuletera just okiyite mbuyiso baweko ku magezi wakifudde nakyo n'okibba kubanga mwabbi ekibiina ky'omwana bamuta Albert Nuwagaba bibaleta ekintu kino. Gweke nyini ni mutandika mwachije muhozi project mwachifurate politik mwachifude Patriotic League nenga ate mwaganyo teka wakari ya kapate kubanga banyini choma debaji ya kujema kube ndulu nekati zenga wendu kwa kisipozi nga wabasajia mwe Mike Mukula obo bibu otukano kuba proposal za abana and I'm here to inform the public that the newly or the rebrand from Hose Project to Patriotic League, this brand doesn't belong to Mohoz or Mohoz Project. There are four young boys who went to Mike Mukula to give the four young boys who went to Mike Mukula's place asking for advice on how they can register their party in the names of Patriotic League Party. But later Mike Mukula took away the rights from these boys and sold the name or the party to Mohoz Project. That's why they branded MK Project to Patriotic League Party. The rightful owner of this name is known as Albert Nuwagaba and his colleagues. So mabulichimuchi babu bi temina chimichimu sobolo kura nga chamwe na ye etetu genda genda yu nzenja gade kula wula kubigabiwa yu gede no jire gaba ganda ntibali inga ambwa yes right now we are dogs but very soon we shall turn to our normal ways and everyone will pay back moja kusasura uchitegete bulu nji moja kusasura no worries gwen kumaze. Kati njagala message eno endala egende kuba tukyali wano tulinga bali mu kigwaliji kya mawulire. Njagala kuwoninga omwami gwe bayita Kabona Jumba. Mukulu Kabona Jumba ne mukyala w'okola nnama eno message njagala bagibasaliremu bagende batuukeko. Mukulu Kabona Jumba enaku zinobera nnyo ku social media no promoting a business yo ne mukyalawo eyo usa obufere obuganda no geza kukola diversions ku social media naye nkuwoninga musajja gwe one tolina order oba capacity kukkiriza kutandika kuyingira mu ddiini z'abanna bantu banno notandika okwefula nti gwe asinga okutegeera one mukuziika omugenzi Deo eyafudde wakoze fujjo n'otuuka n'okugenda ku kesi y'omugenzi n'ojjako omusalaba n'ogumenya. Mukulu mu myaka bufukunya gye tukubye mabega bajjajjaffe gye baali ekirwadde ekyasinga okusaanyawo abantu mu nsi yonna zaali ntalo za ddiini n'amawanga ebirwadde ebi ddiini n'amawanga. Kati mukulu ndi wano kugamba genda mpola kubanga ofisi gyotaddemu obwanga siyo sigwo mukulembeze w'empewo za Buganda nkiddamu era sigwo mukulembeze w'empewo za Uganda nakyo nkiddamu kubanga empewo za Buganda zikulirwa omusajja ayitibwa Katebe so sigwo musajja omulundi ne mukazi w'omukazi omulundi nkiddamu
Eddiini n'obuwangwa n'enno mu Uganda zibaddewo era nga tezikontana. Ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda bya Katonda. Gw'ogenda okukwata omusalaba ogugye ku keesi ogumenya oyogere ebigambo ebiyitirivu ng'obugulu bw'eggongolo ng'olumba eddiini endala. Kimenya mateeka ate era ojja kifunamu obuzibu. Nkugambye buli ky'okola kyonna okimenya okikola mu bumenyi bw'amateeka wano si gwe okulira empewo za Buganda n'eza Uganda. Kubanga lubaale ataliwo tosobola mmusamira, temulundi tasobola kusamirira mpewo za Buganda. Era mu bugwangu bwaffe tetulinaamu kintu kye bayita kabona nedda. Kabona bakabona abeera baddiini. Ompulira bulungi nnyo? Buno obubaka njagala bukutuukeko. Lekera awo kutinkula ebintu batajja kusobola. Omusaalaba kabonero ka ddiini eza Kristo. Owulira ssebo? Nga naawe bw'okwata olubugono olwambala ng'omunagiro oba ekyambalo eky'obuwangwa n'ennono oba olugoye olw'Abaganda n'omusaalaba kabonero ka ddiini eza Kristo abakkiriza mu Mukama Katonda. Tolina buyinza wantu wonna kutandika kukwata bubonero bwa ddiini ddala bumenya kubanga ogwo bajja nakugulako musango gwa bwereere. Tojja kusobola kulwana ntalo za ddiini zimalawo. Kubanga kyoliko tokimanyi. Omanyi abantu abasinga obusiru ndala basaba abantu abasinga obusiru be bantu abayita Baganda nga mwetuma amanya g'ekiganda nga temuli Baganda. Njagala ondetere olunaku lumu omugenzi Ben Gulu Museveni gwe yajjawo lwe yali alumbye eddiini yonna era n'agitandika ogikolako olutalo ngamu abawumba tuutu abataasoma P1 B abaonoonye buli kimu bwe bulombako omusajja bwe yayogedde bwe tumala vidiyo eno bwe tumala akatambi kano ne tulyoka tusimbule. Mchagumenya mwe bannaffe abakule kesi z'abafu nga tuzigula omusalaba mubagambe mugujjeko kakati kamera zabaddewo n'alimaze ziza bbali nga ngujjako n'ewalala njimenya lwakuba tewabeera kamera ono yabadde sita nti yabaddeko kamera nyingi naye ngemisalaba nzimenya nesapula enzokya kubanga si zaffe mpaka na munakkiriza nti buno bugwanjuba buno bugwanjuba buno bukiika kkono buno bukiika ddyo akabonero k'omusalaba kaffe omuganda ava mu bika bina ova mu kika ekya taata ekika ekya maama ekika ekya jjajja omukyala azaala taata n'ekika ekya jjajja omukyala azaala ebika bina ensi ziri nnya obuvanjuba obukiika kkono n'obukiika ddyo lwakuba mwayonoona obwakatonda bwaffe ekyo ekisalaba mwe mwakireeta kukibbirako bantu naye ngaakabonero k'omusalaba kajjajjaffe kkubo kawumpuli kkubo lya mulimba likala mmanju bisagazi bikwakwaya nfungo zaali abituli kyali kyakulujja njagala okubanyonyola bannaddiini timunsonyiwa timunsonyiwa emisalaba nkyagimenya gye naagisanga nga si gye girina okubeera mpaka lwe mulikkiriza ne muva mu bikyaki ebyo ne muva mu bikanisa ne muva mu mubyekerezya ne tubisamiriramu kubanga biri ku ttaka lya bajjajja baffe era nze siteekateeka ku mukulu amannya gange enzerumbuye era ensinga ekyuse ng'okulembeze bukyuse nsuubira okweggyako erinnya lya Frederico neetumba erinnya lyange lya jjajja we Nkatooko nzikiriza muwangwa n'ennono naye nga nkimanyi nti waggulu we tutudde waliwo Katonda Ddunda Namugereka. Amateeka g'ensi yonna gakkiriza buli muntu okukkiririza mu ddiini gy'ayagadde ne mu Uganda weegali. Ebya Katonda bya Katonda oba ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda n'ebyaki n'ebya Katonda bya Katonda. Kwata okole ebintu by'olina okukola eby'obufere obikole ng'obikolera mu line of the duty oba mu mateeka toyingirira kusala line etakwatako. Nkiddamu Kabona Jumba ebya Kayisaali bya Kayisaali n'ebya Katonda bya Katonda. Waliwo amateeka agafuga buli nzikiriza era buli muntu akkiririza mu nzikiriza nga tayingiridde mu nzikiriza ndala. Nze ndi wa buwangwa na nnono ne waggulu w'obuwangwa n'ennono waliwo Katonda ffenna atuwa omukka gwe tussa gwe tutamanyi na gw'otamanyi. Toddamu mu mateeka agafuga ensi common laws okukola ekintu ky'okuyingirira eddiini endala ng'otinkula olutalo. Ennyumba ye bajja jjokya bajja kukuba nga teri agenda kusasira kubanga amateeka weegali. Owulidde mukulu? Amateeka agafuga abantu abalya mmere
buli muntu wademo kukiriza muunzi kiriza yeneto kiriziwa kufutika kunyigiriza ndowoza yali abwangwa nanono ku buli muntu erotu keno okutandika okumenya ebikozesebwa mu nadini amalala ako ke bayita akamanyiro akasumagize ye yali da mukuru wetereze enono nobuwangwa tebikiriza kuyingirira bantu basanyukira mu nzikiriza yabwe nedda ere nnone kwato yajikirizamu atajikirizamu temukwata era ne Yesu akugaba Bible yekuga mujejendi abawuliranga bazitowereddwa togenda kufuti kandowoza yonfunda nga katulike empiso ko buli muna Uganda yenna ekyo nkikuddamu tojja kumalako lutalo lwa ddiini leka buli muntu akirizikirize mu nzikiririza ye leka buli muntu asanyukire mu nzikiririza ye totinkula byotategeera nze ndi wa buwangwa nannono naye nzikiriza buli muntu yenna kiririza mu nzikiririza ye jakiririzaamu wafunira Katonda ate sikiriza muntu yenna kukyokoza muntu yenna ayina nzikiriza ye era tokkirizibwa dde okkwata ku kintu kyonna ekikozesebwa mu nzikiriza eyo ekyo kikyamu bajja kukuba nga tebalina gwe buzizaako oba bajja kukuba mu mbuga nga tebalina gwe buzizaako okukolera Museveni tekikufuna nti gw'otegerera ensi yonna fun enough tolinako wadde omuzimu okuzuukusa ekiyenje ekiri mu kaabuyonjo kaabire mukazi wo tolinako wadde mandwa naye ogenda ozunga olinga omukka gw'omukkanzi bwogumu ovulo buli kimu kitinkula kubanga muli baakaba nomwajja kusaanyaawo musanze obuwangwa n'ennono mu Uganda ne Buganda nga tewali ayingirira munne gwanyi ayingirira eddiini z'abanno gwe njala kukomyawo nja kukuddira ku Sande akatambi akatufu katandise video ntufu etandise njagala buli muntu aina smartphone ngolina omukutu ku TikTok ku Facebook ku Twitter munyambe muzikize diversion zino wa manga diversion esoka yerimu mvuka kubaita make seems funny ne muganda we mbwa muganda we kubafu na badaga tuli baruganda go bayita Sefuko eyo pure diversion 100% kubanga te kubona te kuli mukubi wa bikonde te kuli member yenda kubona te kuli member ali registered mu kibiina ekiddukanya ebikonde mu Uganda that is a pure stunt buli awuliranga ayagala okulumba munna musange makage mwekube so si kutegeka stunt kujaba na Uganda kumbera so stunt ya mix seems too funny ne Sefuko eyo pure stunt kubanga kubona tekuli professional boxer era tekuli member registered ku bitongole bidukanyo ku bikonde mu gwanga eyo state funded stunt oba diversion mujimirize ngo budde bucyari njagara mu stunt endala muve ku stunt za street ganga fighting nazo muziveko mubareke tembagoberera do posting ekintu kyonna mbareke bekube anafa buli omwa ine kijja kyabajjajjabe ezo nazo temuzigenda ko stand ba diversion muzireke njagara temugoberera kibozi bozi kya musajja gobayita kisa kya mukama nti muwalai ba muwambye please don't dare kusharinga kupostinga eyo diversion stunt kije kunze kubanga omukozi wa government nga akola mbitongole ebikesi era nga history mubi ani asobola muwambira abaana nga alina ne mundu alina buli kimu temumuwa budde muleke buli asavinga sitani sitani amala amuddiza mukitegedde bulungi nnyo so n'oyo omwami gwe mugamba simanyani amumuleke temutegana nti sime musharinga video sime wambye mwana no pure stunt yagamba Uganda nungi security weri bagenda tukubemiko so
kati gogo bagamba okube migo chechiye chikuposting santi baamuwambye era gwo chechikuloza santi baamuwambye mu Uganda li safe mukitegede bulungi eone mu giveko endala njagara buno baka mbosindikire omukulu ono ne stanti njagara ekomo olwalero gubaita gravito motojo wabui Gavin njagara stanti ye komo olwalero njagara tegeza public nti omukulu ono ali ku stanti era akola diversion as well ne mu stanti ne diversion aina mu ensimbi zaagala okukuba ayagala kufuna obuwumbi busatu okuva mu prime minister's office obuwumbi busatu Elanga ba mafia bali mu prime minister's office bibali mukudiringa olokuba nti ono is a state agent asobola kujjana ya samiriranga kagiga kalu kumudala okwogera bigamo nokuluba kyagulanyi ali okafune sente zino bazigabane na abasajja bano aba state so ono kintu kyona kyakola kirimu omukono abaga kukirimu kyo opastor yo motemu kirimu ne state ni abali mu state bagala kuba bilioni 3 ngaziva mu government mu office ya nabanja bilioni 3 so uli kyakola awo It's a project well organized and funded with the hidden mission of conning the government through prime ministers so that they can get 3 billion Ugandan shillings on that small project. Era it's a project. Kutuenezi the next week, njia kubale tila proof na bulichimu motegere. So that mochitegede, ono start jarimu ya kubba government obu mbubu satu ngila sende zilimu pipeline. Neke nzo gede kwa no? Ndoza ezo zo kijja kuba kitegeeza nti takola ki oyo taddamu kola ki tajja kuddamu kulabikako wantu wonna era ekyo kyo mukikole ki mukitegeere nti yo stanti bulungi nnyo era tajja kuddamu kufuna sente zino ekyo nakyo kyawedde mukitegedde bulungi nnyo so eyo ne stanti mugijjewo temuddamu giteekawo bwaddamu n'aleekaana nga bwaleekaanye bwe namuwoninze Njia kuleta information na ulichimu, echimu kuatako na maka gigenzo kumekeza wano mwaka za duse maka kubanga information injina. Atenga sandi yaga digile tawano ne mukazi wano we. So genda mpona kubintubi yoko na ngurumba chago na neka project kolemu. Kabilioni satu zilimu prime minister's office. Era state ya kufani wukole bintubi. Nenga state tu genda zifuna. Uchitegede bulungi katineyo standi njia gade mujitegede bulungi na yu mujiveko. Ekirala nga nfundikira ku stantu bikatugenda ku information. Ebiseera bisinga nga bwe mbagambye nti abantu abasinga okukuba emimiro bakuba emimiro nga tebalina kye balina nga boogerera abalina mwegendereze nnyo abantu ab'ekika ekyo. Njala tutandikire wano oba ntandike na information na nyingi ndoza katutandikire wano Mr. President Robert Kyagulanyi Ssentamu ebitongole by'ensi yonna n'ebitongole by'okwerinda njagala muwulira bulungi nnyo information gyendeese olwaleero ngenda kwogera ku mannya gano wammanga buli omu njagala agategeere erinnya erisooka kuliko Omusajja eyakulira ng'ekitongole kya ISO gwe bayita Kakabagyenda kuliko kale kale kyezi Kayihura kati kuliko akikulira James Birungi kuliko Abel Kandiho kuliko ne Damolira Christopher amanya gemmenye ago gavunaanyizibwa ku bantu abawera akakadde abakattibwa mu ggwanga Uganda naye nga abantu bana basinga obungi tebamanyikiddwako mayitire amanya genjogeddaago gavunaanyizibwa ku kakadde k'abantu abakattibwa okwetoola Uganda yonna nga tebamanyiiko mayitire saako abo abatuusiddwako obuvune obuluberera kankola statement eno muyuzo I'm here to inform the international community mainly the US government
the UK government, the International Human Rights Body, International Criminal Court of Justice, and my fellow Ugandans. The failed serving officers in Museveni's government, including the former Inspector General of Police, Kale Karekezi Kayihura, the one in this photo, the former ISO boss, Kaka Bajenda, this gentleman is known as Abel Kandiho, still serving in security agencies. This one is known as Damulia Christopher. The last one is known as James Birungi. When you follow the history of the origin of these gentlemen, all are not Ugandans. Their origin is from Rwanda. Museveni has been using these people in his security agencies or in his spy agencies, including the Chieftains of Military Intelligence, that is CMY, the Internal Security Organization, that is ISO, and External Security Organization, that is ESO, and the Uganda Police. These people are the responsible of the missing Ugandans who are expected to be like 1 million who are still missing, and the hundreds who right now nursing wounds and others are still rotting in torture chambers across the country. These people are the one behind the ongoing kidnapping across the country in the names of protecting the regime. There are a number of Ugandans across the country who have been killed and are still missing as we speak right now. I'm calling upon all the international human rights bodies, including Uganda Human Rights Commission, the US government, the UK government, UGA, International Criminal Court of Justice. Please, if you want to get the truth or to get the proper information about these people and these agencies, please don't make any appointment or any day to assure them that you are going to their offices to do investigations or to find out the information about the missing people. Because according to the information which I've gathered is that when you inform these people that you are coming over to their offices to do some investigations, the day you make appointment, but before they pick out all those people in torture chambers and they transfer them to other safe houses. So the time when you come to do the investigations, you can't find anyone in those torture chambers, including the Mbuya barracks, the Semwa Ichireka, and the other torture chambers across the country, including Naguru. So if you want to find out the truth, please don't dare inform them that you are coming. If you want to get the truth, don't inform them that you are going there. Because there are so many Ugandans who are still underground in those torture chambers. They are lotting there in numbers. As you speak right now, today is 9th of February 2024. But during 2021 elections, there are some innocent Ugandans, and those are NUP supporters. There were 49 in number who were kidnapped and arrested by the Chieftains of Military Intelligence and the Internal Security Organization, which is led by Damodia Christopher, Abel Kandiho, and James Birungi. All these people, all these NUP supporters, they were charged in the military court. But remember, all of them, they were flamed or blackmailed by Christopher Damodia, Abel Kandiho, and James Birungi.
But the sad news is, among the 49 NUP supporters who were arrested during 2021, before the elections, as we speak right now, those who are still surviving, they are 14 in number. The 35 were killed and buried in the same way, torture chambers and in Naguru. But no one can come out and expose the regime. And that is my work. Munansonwa okozesa olimi olufuutifuuti. Njala sindika obubaka buno eri international bodies no ne embassies ezisinga obungi mu Uganda zisobola okumanya obubaka buno. Kubanga olumu kibafuulira kizibu okumanya ebigabo byenjogera mu Luganda. Kati njagadde empisa obubaka buno mu Luzungu, embassies zibufune, international spy network zibufune, n'abantu abali mu bitongole ebyenjawulo babifune, kubanga njagala ku expose nga gavumenti eno n'abantu baayo. So the international bodies, including United Nations Human Rights Commission or body, Uganda Human Rights Commission, the UK government and the US government. And there are so many times you visited those torture chambers, including the same way. But the people, sometimes you find in those areas, these are not the real people who are supposed to be there. These are the kids for serving officers and some in-laws whom you find there. So the CMY boss and other officers, they inform you that those are the people they have there in torture chambers. But remember, Mbuya, as a barracks or the CMY base, has underground torture chambers. So if one of you has ever visited the underground torture chambers, you can come out and address the public. But if not, that means you know nothing. Because there are so many people who have been buried in Mbuya barracks and they have been killed. On 3rd of October 2021, in the court martial in Machindia, which was led by Geno Guti, the 49 NUP supporters were brought in his court and they were charged with treason. But if you can ask Geno Guti, where are 49 NUP supporters whom he charged with treason right now? He can't answer these questions because they are nowhere to be seen. They are nowhere to be seen. They were charged on 3rd of October 2021 in Machindia court martial, which was led by Geno Guti. So Geno Guti, if I may ask you, since the 3rd of October 2021, you charged these NUP supporters, the 49, since then, where are they? Were they convicted or what? And you still have some of our comrades who are still under custody of the state without trials, and those are many in different parts of the country. As we speak right now, CMY is holding almost 97 of NUP supporters in different torture chambers, but mainly at CMY and in Naguru underground torture chambers, 97, including 688 UPDF serving officers who are still rotting in Mbuya barracks. 688 serving UPDF officers who went against the orders of their bosses, who ordered them to go and kidnap and shoot and kill these serving officers. They went against the orders of their bosses. The same applies to Machindia military barracks. There are so many Ugandans
who were not charged, but they are rotting under the torture chambers in much of the military barracks. Kasenyi SFC military barracks and the other torture chambers. So Madam Wangadia, the Parliament of Uganda and the international community, we are here to inform you that Uganda is not safe and Ugandans are not safe. Kidnapping is still going on day and night. More Ugandans are missing and no one is accountable for. But the big problem is that the state is good at making diversions on social media, including politicians who can't come out and condemn the mistreatment of oppositions or people who don't support the regime right now. Abagala olwafulu yamatoke kandubaddiremu. Eriyo bannaffe 49 abaaleetebwa mu kkooti ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogw'ekkumi mwaka 2020 mu gumu gatolekera okulonda mu kkooti y'amagye e Makindye ng'ekulirwa General Guti. Baganda baffe 89 baaleetebwa mu kkooti muno ne bagulwako emisango gy'okulya mu nsi yaabwe olukwe era okuva ku olwo tebaddanga. Naye information gye nina nti ku baana bano 89 abaana bokka abakyayina obulamu naye ng'ate bafeenya bali abaana 14 kitegeeza nti abaana 3-5 baabatta era baaziikibwa ku ssemwa y'embuya n'ebitundu ebirala. Baganda baffe bano bonna basinga bungi baakwatibwa ne bateekebwako emisango gy'okulya mu nsi yaabwe olukwe n'okuba nti baali bateeketeeka okwekalakaasa n'abala bangi nnyo. Nga wetwogerera essaawa zino abantu abavunaanyizibwa omusango guno kuliko Christopher Damolira, kuliko Abel Kandiho, James Birungi, Kale Chezi Kaihura, kuliko n'omukulu gwe bayita Kaka Bajenda. Ebifaananyi byabwe biraze bulungi nnyo. Abasajja bano okwetoola eggwanga bonna bemmenye bavunaanyizibwa kakadde k'Abannayuganda muno nga mwe muli abattiddwa, abaziikiddwa nga tamanyikiddwako mayitire. Bakosa sisitimu eno. Bajja ku kyalo batandika okunoonya muntu ky'atawagira gavumenti, ne bamuwamba, ne bamutwala, ne bamuteeka emisango gy'obuyeekera, ne babaggyamu enjala, ne babasiba amataffaali ku busajja bwabwe, abakazi ne babayiwa kamulali mu mbugo zaabwe, ne babasiba amataffaali ku mabeere, ne babasonseka ebiti. Tebakomwoko ne babatusako g'olubisa amaanyi gamba ng'obbala epinga. Bano balina ebibinja by'abasajja balina abalwadde basirimu abaleepinga abaana abawala ne basiyagana abaana ab'obulenzi mu torture chambers ezo. Baganda baffe bano olunaku balya ekibu kimu. Baganda baffe bano bafenya tebalya na mmere. Era information njagadde egende ku international community ne international level nti abasajja bano bali mu kutta bannayuganda buli atabawagira era njagala mukitegeere. Omukulembeze wange bino mbyogera nga mbitegeeza eggwanga nga ategeeza ensi yonna. Teri muntu agenda bawa information yeno. Nabagamba regime olukyuka. Nja kubeera omu ku bantu abagenda okuleeta abajulizi nange okubalumiriza abasajja mu mirimu gye badde bakola ate nga kimanyikiddwa. Y'ensonga lwaki mulaba diversions nnyingi nnyo eziri ku social media ng'abasajja balimu kuwamba abaana balimu kutta abaana teri wadde omuntu abogerako. Nti kati ne member of parliament wajja ku parliament n'ate bowling ekintu ky'okuwamba abaana. Media tekyakiwoma kuu. Bateekawo bintu byakubuzaabuza abantu kubanga kye baagala eggwanga linaba ekyo. Naye ng'ate ebintu bigenda maaso mu ggwanga bingi nnyo. Kati ekyo mukitegedde bulungi nnyo. Naye nga mbategeeza waliwo n'abasirikale ba UPDF abali 688 nga bano bali mu torture chambers eza CMY embuya. Nga kati CMY eyina baganda baffe 97 nga tebalabikirangako mu kkooti yonna tebavunaaniddwa. Bavunaaniddwa emisango gy'okulya mu nsi olukwe, okwenyigira mu kwekalakaasa n'okwagala okuggyako gavumenti naye nga ku bonna tekuli muntu yenna yali yenyigidde mu kikolwa ekyo. Ate ngera sitiri bakyawamba. Abantu bano abakola emivuyo eyo gye babuulidde bonna basinga obungi bayita amannya ga Kinnayuganda nga basajja Banyarwanda era mukitegedde bulungi nnyo. Out of the war. Mwenna abantu abakola profiling ku international level
mutandiko profiling abasajja benjogeddeko ne grupu yabo bali mu kutulugunya banna Uganda amanya nga babuulidde era bano nga balina okukwatibwa batwalibwe bonnambiro kubanga bakola ekintu ky'amaanyi nnyo okusiba ku banna Uganda ebintu by'ekisiru nga bakozesa media n'okubasibako emisango emikyamu bino byonna nga bigenda maaso ndoza mu kitegedde bulungi nnyo kati waliwo information ejetadde awo katugende ku information endala ekyo kivuddeko njja kyongerako olulala kati njja natugende ku information endala muwulire bulungi nnyo abasinga obungi tulina ekizibu mu Uganda mubadde temunnakitegeera kati kankiba buli mu kitegeere omugenzi eyali omukulembeze wa Uganda Idi Amin Dada bwe yali nga agoba abasajja abayindi n'abagwira okuva mu Uganda yabanya nti alina okuddamu okusomesa banna Uganda ebyo abayindi badde bakola n'abazungu okuyimirizawo ekonomi n'okuyimiriza nayo eggwanga Amini n'agenda n'atandikawo kye tuyita National Leadership Institution eye kyankwanzi nkiddamu Amini bw'amalogoba bayindi mu ggwanga ng'omusajja omukujjukujju yatandikawo kyankwanzi ng'agitumye National Leadership Institute nga tekitegeeza nti leader ali mu government office no buli leader okuva ku LC1 LC2 LC3 baka buli muntu yenna ng'olina office nga ekwasaganya abantu kabere musubuzi kaberani kabere mulimi kye kyagitandisawo teyali political no nkiddam National Leadership Institute ekyankwanzi was started by late Idi Amin Dada with the mission to teach all leaders on each and every level in order to eradicate them in how to control the economy of Uganda. Munyukira Amini teyina political party. Amini lyafuga Uganda nga talina ko political party. Kati nasomesa abantu nasobola otambuza eggwanga emyaka mwenda okutuuka abaseddekiza Museveni baamugirako. Kati ye Museveni kye yakola n'addira kyankwanzi n'agifuula politiko olw'okuba nti ye yagikozesa okugituma okugifuula politiko olw'okuba nti yalina ekibiina ekya NRM ne bagifuula institute ey'okunaalizaamu abantu obwongo. Ensonga lwaki kyankwanzi weeri bwe yava ku mulamwa gwa Amini NRM yagifuula political wing era ng'ekozesebwa NRM nga ekitongole oba ekiwa ekyokunaaza abantu obwongo. Kati mubadde mwina kye mutamanyi mwenna kansoke bategeeze bifunga sinagenda ku kino era ndi mukoere erimu eyo. Omuntu gwe bayita NRM kada mumpuliza bulungi. If you meet or you know anyone known as an NRM kada in any sector across the country, he or she is a spy. Bobo manyo omuntu gwe bayita NRM kada bwaba musajja oba mukazi mu buli sekita yonna waali oba kiyamanero siwonu kiyamanero situ kawo disopuso ala disime ba parliamenti ambasada ani yenanga bamuyita kada mbega atia ebitongole mbadde mmanyi bya mbega mulimu ekya CID mulimu ekya ISO semwayi ne ESO ne fuso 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 pupu bibi yuna bimayi ne waliwo kyembadde mmanyi kitongole kino ekitongole bakiyita PIN PIN as P-I-N. Ekitongole kino PIN kyabambega nga kyaba kada ba NRM bonna buli yayita kyankwanzi oba buli yafuuka kada wa NRM bakiyita PIN. PIN kivundwa kitya? Popular Intelligence Network. Manyize soko bibagamba wano
nemwe buzabuzanga abafuka banaba ekitongole mwana chembade te mumanyi nti wechiri bachiita PIN Popular Intelligence Network eno kabere di master wa somero nga kada mbega aino kubega abasomesa bonna abali mu somero bonna nga wayo report kabere kawo nga kada aino kubega bakawo bonna n'ebisolo bonna ayibegera mu natwa report kabere muvuzi wa boda nga ichemani wa boda nga yabatwala aino kubanga akola report okubega abantu bonna kabere muchara wa kanga kada wa NRM aino kubega na family na ajibega yonna kabere boyfriend mujja kutia kati bina ebintu batayagala kuulira ate video tumujija mujireke temujija mujireke nze kamba abye wotogere the sawazo Popular Intelligence Network pini mchuwandika chigambo chiri PIN pin chino buligwo sanga nga kada wa NRM mbega ngaita mchitongole chibaita pin Popular Intelligence Network kabele chiamari wabasubuzi nga ina lemo kada mbega kabele muyimbi nga kada wa enari mbega nga agende chankwanzi babe gaba yimbi banawe babe gaba nakatembe banawe bona katibale bakote kumimua semua ilimo kuwandi kabali mkurecording vile wajiweleza mseveni mujirecording bano batuka batyo okubeera bambega baba somesa ne baba nazo obwongo kituta brainwashing brainwashing kyekiribwa mbagambi mugenzi Idi Amin Dada bwe yateekawo Kyankwanzi leadership institution okusomesa abantu bukye bayina okumalikinga eggwanga ye teyalina kibiina kyabyabufuzi kati ono bwafuna omukusonga yingi debu okulembeze yaddira Kyankwanzi ng'ettendekero ly'okunaaza abantu obwongo batya one atwala buli kika kya muntu kyayagadde omutwale Kyankwanzi bamusomesa ekigambo kimu nti President Museveni yalina okufuga Uganda mpaka ne famire ye babasomesa NRM yokka tewali kirala n'abateekamu doctrine bagamba nti abazikane ku buyinza bwe yensonga lwaki osanga omuntu ku kyalo ng'ayogeza maanyi nnyo naye ng'ali out of the law aliwo bweru w'amateeka naye ng'ayogeza maanyi yensonga lwaki osanga sobi ng'ayogeza maanyi naye nga bamunaaza obwongo nti alina ku buyinza buli kati nakino kakibajjukizi mbadde temumanyi era nakyo mukitegeere bwamalo batuuse Kyankwanzi era mubeeramu abagamba mutusomesa nedda kati abo baba manya within the training kati tebazunga namwe already amanya babagamba nti oyo kagubiru tajja kukkiriza mu doctrine yaffe jukira musulayo mwebakayo munaaba mulya munywa mujeri wonjoro mubia goba wa soda oba amazi buli muntu yenna agaano kuchuso obwongo bakuwa special mineral water oba special bottle of beer oba special food bangana kuwa ngemere bigendo naye nge iyo erimu kanywe okawulire era buli avaye Kyankwanzi nga tabatiziddwa information ya NRM olufuno basigala ba kumonitoringa nengo rede bakuwadda be abantu bakave Kyankwanzi na ve Kyankwanzi iyafu emyeze satate gundi abadi akave Kyankwanzi yafudde doctrine yeri bamanya bani abali resistant kuwozo obwongo waliwo abantu abali resistant nga bote mara gakiriza ukitegede bulungi nyo kati Museveni wagati ngenda kwazi ku ngenda kwazi kwa kuyinza bwa be abantu abogeza amanyi
Yesu kwa ucho sanga minister na jada yugile chigamba kumidia na ugamba wait a minute. Onogai ya soma obachi no. Bamo nazo huonga mga atimu 7 ne enari bebali fugeguanga tedidi vago. Era ya kuwa ni kubuyinza boso kuro buko zisa. Bebali boso anga ina manji manji nyo. Nengo mla. Baba nazo huonga atimacha jukira nti ensi yawe. Kati chinachokola buli sekta. Kati sawa zinu waloche mutamani. Education system of famu Uganda bamala twala ba head teachers ne banazo obungu abo abagaano okugenda mu doctrine yeri iyo kuba nazo obungu kibaita brainwashing bali ku 24/7 surveillance abamone passport zabo tebazirina motoi wa monitoringa kusoi wa monitoringa ku university wa monitoringa bwomba ba monitoringa abasajja bali under surveillance 24/7 bahedi teachers bali monitored abonna bachaganya okukiriziganya ne mu 7 buli sector bagenze kolo babachu abuli agana ba kumuntali baba ida from to ereri yabantu omuguru kwanti di master yesse oba yadduse mugwanga obono yadduse mugwanga oboli yakoze echi kati mu 7 chakola bwaba ina chakwetaza no gano chikiriza one akuba mu internal affairs ne babulokinga details zo kufuna passport oboji na passport ne bajikujjako no bila mu fix ngatosola kufuma echo chiri mbuli sector ya government na bakungu ba government bali kon baba kwata bonna bali yao so bolo mwogezi wa polisi ngazina ayogera ebita kwatagana tomonenya MP wajana ayogera ebita kwatagana motunulire mutunulize minisa wajana ayogera ebita kwatagana motunulire kati bannaffe mwina che mutamanyi one word day sessions ngazaba lobimanya ba en ne one word night sessions ne secret sessions ezaba nafe bagandi bali mu opposition kaboba soma chiro yechombale te mochimanyi no sanga omuntu ayite mu opposition nga solo kubire simu 7 direct naje kwata namuli achicha yagala ne chikolebwa baine mundu baina security bakuma aina ode imirizo luchiko lwiru atayagadde mu kitundu che naye agandi mu opposition bino jagala byogere nga biteka ku record oina gantu wopo nenga asobola kube simwaji ne bayimiriza meeting ya LC1 LC2 ne meeting report ngwa opposition abo nabo je bali kati mujja tegera bichi byembagamba mujja tegera bichi byembagamba oshitegede kati Museveni ye adire kintu chimu nachikubise byinyu byena byayagala kati ye chankwanzi bakoleyo kibaita brainwashing and mind setting oba mind programming niba Museveni ndamu nali programming abantu nga baba ali programming omanyo kujja ku kintu kyoba dololeza ko niba kuteka ko kintu ekidala nga gocho kiriliza na ye abo bonna abagamba ti kino kiganye tosobola kuwangala bakojjawo erofa ochitegera kati yembera je tulimu kati buli sekta yonna mbagambe temwera bila pin popular mujitakide bulinje pin popular intelligence network pin buli kada wa enale muyenda buli sekta yonna mbega kati buli jomwe buza ati lwacho no opposition ayino kuyiza mungi nyoko polisi ye jindi lwacho ayino kuyiza nyomo koti lwacho ayino wati wo baina sessions zaba somesa nga bo chebali no kola nga baina mandate okula decision nga ne ala DC tasobola gana DPC tasobola gana OC tasobola gana ne simu nga tasobola gana kubanga bachi bali programmed tazamo chitegedde bulungi nyo chibasse muvumo kitegedde cha pin ekyo kibi ekyo kibi ekyo kibi kya mambega
chiri across the country okuva kwa LC1, LC2, LC chonanga cha bantu gune chitanyizo kubanga ali mupini ngatomanyi ne tata huko jao sengao nenga wakada wa NRM mubegendeleze nyo bonaba pini kate chintu chino yali agala soka chisa mugwanga lyonna ne kisoka chikozesa ke banga cha mulemerera chitya mujukira mochaka mochaka mwenna abasingo bungi yali amutadde okuva kwero si one mpaka ku district nagenda ko ne masomero ne ku institution za kuri ku institution za higher institution of learning nazo na agenda ngatasobola kuyingira wantu ngatogenze mochimu mochaka mochaka kati mochaka mochaka ono bali tebatusomesa ntugenda kuyiga kwagala gwanga no bali basomesa doctrine ya NRM as well kubanga nange kinyini nagenda ko mochaka mochaka ne mokola ku Chagolo Primary School kati ewali mukwana ahekid emabega wa Chiseka Market awe twakolera mochaka mochaka okumala emyezi gyali ebire era ffe abali resistant kamba menyira amanya abali resistant simaba video banagira ba kwaliko nze kamwa kuogera mawaggali atudde gulama kwaliko muganda wangi kansala wa LC5 Katabu Moses kati ali mu noob kwaliko muganda ngi Church Ambrose era chali mu DP Werubage kwaliko former vice chairperson wa Kampala Central Charles Mereseguya na abala twali abantu nga batano atufenda twali ba DP twakubwe migongani atukuba yali omulangira Simbwa yali MP we Makindye katenga atera nyo kubera ko BBS yali bisere yali achali RDC if I'm not mistaken yali achali RDC twavanga mu physical training ne batutwala mu mental programming mu Chagolo Primary School nenga basomesa bintu bya NRM kasasiro katifenga tugamba no a big you know mujetu katinga batutenga mutaka bali okabakuba ffe ba kuba ffe uchitegera fetwali mu kali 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 nga nedda bitu tujja bikirize ebyo ba kuba ffe uchitegera kati bana abasajja ekintu ekyo said nezigenda nga zibake wako eyo mchaka mchaka program negenda ngesali kane vira oddala nebo bakireetanga nga bagamba nti basomesa abantu okwagala eggwanga lyabwe n'okuyiga okuyigiriza omuntu babenga basobola okumegwa no yali programming mindset y'abantu gikyusa nesereza abantu nga tabasobola kimu kati ne basalawo basettinga ekyankwanzi okuba nti bagenda teeka eyo embaata za bazitwale kati yeeyo gye bayita mind programming ne brainwashing gye bawoleza abantu obwongo najja nabbanja nayogera ekigambo noga bwitu no nabbanja mpi najja nayogera ekigambo gatono mp ona najja nayogera ekigambo kubanga baba somesa ekintu ekyo zomutegedde bulungi nnyo kati bomuulira ebintu bino nga tubibagamba tuyina experience mbintu bino tumanyi history kuyinza okunda bano omuwanda basoma munda bakusho media tuyina history by'obufuzi bungi nnyo era tubibagawo nokusho media mbitegeere we were tortured before you. We were tortured before you. Mumuzo kuzama to struggle, mutu jibu tulebe struggle, nene tu jibu demu banga dene. Tuwa kuwa dembo kuru guangu kukira kunso onganga tulizistanti. Otuvuddewo kati buno bakanjala bugende eri omukolebeza nga omulwe batyagula nyi senta msaba wudizo baka buno ndi bugendele ba comrade mwenna twabagambye nti ensonga ezitalina makulu tetwagala tuziwe makulu naye njala tubeere bakala bakala bango bwana bw'omusota bekava mu kisunku kakolachi
kabocha. Okusokera ddala njala baga bana Uganda nze sina lutalo na munna Uganda yenna ayagala enkyuka kyuka. Wabula olutalo lwange luli n'oyo omuntu atamanyi enkola. Era basinga obungi mwalwawo okuntegeera. N'abanvuma nga muli bakomrade sibalinaako buzibu kubanga butamanya ndwadde mbi. Nze nnengera era nijene ba information. Before nga kiri agenda jitegira tegenda kuwaone njikuwa. Basing on what I know. And it's on record. Bwemba ndimu national platform. Over people power. Nenzija nekuwa information. Basing kuwa tuwe badale miaka makumi ya satu. Please. Bear with me. Don't disagree with me. Kuwanga sina chifo chenja gara. Nze sina mkwano na politician. Kubanga tuluwanyo kuchuse guanga by all means in peaceful means nga tuko saba politician nga watu ya mwekwe. That is my big problem. So when I'm coming out to expose these people, mba nina information na reality na ulichimu. But wakubanga mwino mikuwa nipanda vya bufuzi, that's why mugenda wrong nga temutegera. Wachitegera? Nse mkuwa history na ulichimu ni nkutegeza. Nengukanti chino chili ABCD. Fina tu wakarubu kule beze. Ina tu wakarubu kule nye nchuka chuka. Na ya abata ya gara nchuka chuka mwebali. Kato kubuli ya mazima gagano. Teri chivina. Mubia fayo vya Uganda chavi ya bufuzi. Chiva dena cream. Dara cream. Nge chivina chiva ita Democratic Party. Mupolitics wa Uganda. Nchidamu. Teri chibina chari abu fuzi. Chiba dena cream wabatu. Nge chibina chiba ita Democratic Party. Baina anga structures okuba kore suonu. Paka ku national level. Nga if someone comes out to speak nga ayogera. Ngo gamba tufu nyo mundu. But unfortunately nkona ya Museveni yoku gura. N'abantu okwagala abasinga obungi bajja mu by'obufuzi nga baagala ssente so nga tebalina mutima gw'eggwanga. Nammwe njagala bagambe essaawa zino njagala ofuna omutima gw'eggwanga nga tobeesinga ku mukulamu namulebya y'obufuzi. No, there is a difference between a nation and loving a politician. There are two things. Yes, olwaki nti Trump akugamba America first and Americans America, America first. Kubanga America yabeerawo ejja kubeerawo ejja bajagirekawo. Naffe Uganda abaagisookamu baagirekawo. Naffe tugirimu tugenda girekawo. Naye be tugenda girekamu n'abaligisamu bagenda gisanga batya. Love your country but don't love politicians. Because politicians are job seekers. Nothing they can change. Basing on the reality. Sige na. Nyezo kumenyele kuwa na amanya. Ama tonotono. Kufakuba Beni Chuanuka. Jankuba Dr. Poroka Wanga Simogiri. Jankuba Siba Gana Mwuma Nyiko. Jankuba Siba na Chizito. Jankuba Bonomo na Vuka Ba Poroka Nethi Kakande. Ba Mukasambi De. Ba Banuba Katabu Mosesi. Bano ba segona ba bedi mwanika banamboze bani bonna nabavuka bonna baluzige bani kwabo nabo nabenjoge datawe batono baseko ya babali bafa ono musajja we masakono banji nyo basajja bali ne mitwe. But the problem bava ku kifananya ekinene ekyeggwanga ne betunuliranga bo kulwenfuna ebintu era egwanga we yako mukufuna abantu bayino bukulembeze. Kati njara kugamba focusinga ko kifananya ekinene ekyeggwanga kubanga nze nja kuva Uganda egenda sigala Museveni agenda kuva Uganda egenda sigala Muhoza agenda kuva Uganda egenda sigala wo bano bonna ba besi jibani bagenda kuva Uganda egenda sigala. Uganda tandikide ku Museveni bagenda kuvaawo naye Uganda kije tulirekawo era tugenda gireka tutia tugenda girekera bani ndi kifananyi katini bwe kati ku Uganda. Uganda is bigger than me. Uganda is bigger than M7. Uganda is bigger than you.
But what are we going to leave behind? You think Uganda started with Museveni and his NRM regime? No. Uganda started way back. So when you think about yourself and you think about money, that means you are fighting for nothing. You need to fight for your nation. Nzengenda kuvowe segenda tambura na yechichende se bantu chipe tulese mugwanga. So when I'm exposing nkwe zenge zili mu opposition, please let me do my job. Bane basige change. Can we imagine twa chagulu bamalo tubaka lulu social media yona ba jishatinga down ni bagamba tali kudamu kogera kubya bufuzi. I stood nengamba no tujja kogera up to now chalu mabanji bali omanti bachimaze gwo chimanyi nti abasajja bano bemuli mu kudefendinga mu abamu mu 7 yabawa 6 billions okushatinga down itagenda kulayira. Akabinja kamo defending aka DP block akali mu NUP mu 7 yakawa 6.5 billion Uganda shillings. Era ba mugamba fetu gendo controlling abana bonna bali mu NUP ne mu people power obutekalakasa obutajja kulayira sente bazifuna 6.5. That's why tekuli member parliament yenda yatekangayo nti twetaaga obuyinza bwaffe. Tekuli kansala ya chikola, tekuli chairman of C5, tekuli muntu yenna. They received 6.5 billion Ugandan shillings kutojja kulayira. Mpuri ya mnungi nyo, mkuu gila kati mkuu wajene sisi wabi nitu bino. Elaba gaiba nobe nini, bebanga wa abana, jukile vya abana bali patriotic. Ngaba gamba hona lebo tutandi kideruda wanze, ndibre dina abana, nchuli ruda andi wa dududududu. Ngona mkea kuata ndaba nga juwe nga batu wa kingaba na ngaba kuata. That's why wale baba kuata mwanda abali strong across the country. Mwati baba kuata. Goya na kuna chagula ni ya kubida anga semu wa iso wa kwa tabana. Bide bisa jime DP bro mwaza ufuna said. Boliwane batu zanga meeting kwenye suwano mungkuo mbibu. Nga baku besimu. Baji angani meeting baza attendinga. Nima mwaza ufuna ba said mwaku besimu. Nima bagalu kweka na kasabali wano. Nima yola habana. Katugungano kogela. Kumanga ambamanyi. Katimuliri zano. Aba sadja bano mbatambuli ya kuna bagami mbandekele. One way chintu HP Mr. President chenja alo tegele. Akabi njia kakuluduwa mpuga neba ne. Bakuli yeti nze. Akabi njia kakuluduwa kaita top 5. Akabi njia kano kakatula mkunga nezuwe lako. Kakatula mkunga nezuwe lako. Waluo akatule chengila. Okulirana omugenzi deo ya fide kuhotele yao. Era abantu bano biba akalimu. Kati waluwa kabinja katula 2 weeks back ku front page ku Entebbe Road. Niba kulietinga top 5. Top 5 weno erimu ba member parliament bano wa manga. Mulimu Mathasi Mpoga Nsamba. Mulimu Segona Akali ya Magwalubega. Mulimu Muwanga Chivumbi. Mulimu Abedi Wanika. Mulimu Nomuchara. Ethero Betty Naruima. Bantu batano. Ye top 5. Top 5 eno egenda tambule kya uliriza bulungi nnyo. Na top 5 eno eri supervised and managed and controlled by Rogers Mulindwa, spokesman wa NRM. Ye controller. Nkiddam. Top 5 eno eri controlled by Rogers Mulindwa. Omwogezi wa NRM. Top 5 well
Bayamazo kweseti nga buli MP ali mu kabinja kano naba labe nkyakola ko investigations. Top 5 eno etegeza buli member wayo okugenda mu buli constituency yayo esinkane chairman LC5. Chairman LC5 afuke coordinator kodiru yawe. Chairman LC5 mu instructing a coordinating ne chairman LC3. Chairman LC LC3 a coordinating chairman LC5 LC1. Okuba nti batambuza enjiri yawe. Muno n'omukaga nerabiddemu yabadde chairman wa kiso omukulu Matia Lwanga Bwanika. Kati mukola coordination zino bagamba bwe bati. Bagenda kola business za bangaba coordinating ne variable politicians already. Ngomu kubo ya mkulu Lubega Mukaku. Kuliko omukulu kubaita Kizza Akimu ni agenda kubela coordinator wa Mukampala. Kizza Akimu ngono akola ku wakola ku akola ku akola ku works committee ya Kampala State Council. Kizza Akimu mmanya agenda kubela coordinator Mukampala. Deni bagenda kwa zesa politician, labor politician, mbusoka rujo ngubayita, Bijirwa Moses, gubagenda kwa zeseyo. Nabla, bagenda batandi kuku. Nga, thimu jibagenda kutambu ziriweti. Tugenda kulaga Bobi Wine, nti tuliba historical, ila tumanyi biufuzi, tuko ya kamanyiro, ilivigambo biumu meeting zawe. Nti Bobi Wine tagambu wako yethimu esoka. Bobi Wine tawabulua yethimu yoko vili. Elabo mwongirako nga sindika obubu wako kwa social media nga buja bokulumba. Yethimu egendo tambula. Egenda kwento ole guanga yona. Mochitagete bulungi nyo yegendo tambule guanga yona. Ila bagenda kwa bajitambuza. Na ye mwongkole eno bagenda kukona batia. Ngawe nga bategeza. Ntibali ndo kukona structures okupa kwelo C1, C2, C3. Ngabajamu abafi, batekamu abawe. Batuka wali ugama nti bagenda kuita Derek's conference. Ngabachimanyi ntichi. Bagenda kukone chintu. Chukati obuzi wabuli woche mota ndamanya chichino. Bano bachari benyini. Uwa president ya chumuba tochimanyi. Beba kona ivinze ne electoral commission. Okudile inga constitution ya NUP okufuru miziwa. Mbio gede. Agenda aloga, agenda aloge. Asindika drone jisindika. Uwa sindika ya kumazi. Ensangi wano mbio gede. Na ye, nchidamu, na ye, echi joma nyichi nyaga bitono. Nchidamu, echi joma nyichi nyaga bitono. Chitia. Ateli afayo bidiringana. Omukazi omwezi bwaenda tegaba maulide. Omusajja omwezi bwaenda tegaba maulide. Wabula bane nyoyo gwayenzeeko. Nchidamu. Omukyalo omwenzi bwayenda tegeba mawulire. Wabula bane nyoyo gwayenzeeko. N'omusajja omwenzi bwayenda tegeba mawulire. Wabula bane nyoyo gwayenzeeko obutamanya nti gwe yayenze naye mwenzi kafulu. Oba munfuna bulungi nnyo bantegeerekese. Smile back the kids. Mali na okunywa ku mazzi. Mali bintu bino bisaana okunyonyola abantu babitegeera bulungi nnyo. Ngamba mumpandikira lo message nga sisatu nga nnyo bamutegedde. Mwenze ndi wo kubanyonyola bintu bino buli muntu age afuna obunyonyofu bw'abanyonyofu abanyonyokere bunyonyoko. Mchitegete mulungi. Nze nkungyo nyo nanovano ngo otegede.
bangambi bategedde. Okay. Kati abo abatantegeera ngandeeta amawulire nga ngaleeta mu maaso we batasubira we galina kuwera be balina obuzibu ne information gye nfulumya. Nti nze njogera amawulire agajja mu maaso nga bo balowooza nti kisiga akubeera bwe gabeera oli bazi ne beemiima kubanga nze mba njagala kugema. Sisitimu yange bagiyita mugema. Ngema ng'obudde bukyali. Kati abasajja bano baava ku university nga ba UID bakabinjaako ne bayitirako ne mu nkobozambogo akabinja ke kamu ne bajja mu DP enkulu akabinja ke kamu ne bagenda mu DP buloko akabinja ke kamu ne bajja mu subi akabinja ke kamu ne bajja mu woko tuwaka ke kabinja ke kamu ne bajja mu G7 kabinja ke kamu ne bajja mu nupu kabinja ke kamu ne bakola G20 kabinja ke kamu. Kati gobogoberera gibavudde olukanga galo bavudde kati kino ekyo bakola olwalero kikwewuunyisa. Era gwe abawolereza olya mmere ki atasobola kumanya byafaayo? Era ebagenda okukola gagenda kubeera mawulire ki? Bwe nzija ne ngema ebintu bino ng'obudde bukyatega amawulire era tebajja kuswala era ensi ejja kutegeera nti bano twali twabamanyi nga tulinda budde buzi budde butuuke. Lwaki njogera ebigambo bino? Museveni yakugamba before 2021 they were not going to be opposition party. Museveni yakugamba before 2021 they will no longer be opposition. Kubanga yali akimanyi nti UPC yakwata mutabani w'Obote n'amuteekano mu nkwawa ejjudde omwoya n'amunyigira wano n'akwata DP n'agikwata n'aginyigira wano n'akwata JEMA n'agikwata n'aginyigira wano n'akwata FDC n'asooka agikubamu ogwambe we n'agiyuzaamu kati najja nupu nejja nupu bwejja yayina okusindika abantu be bonna bajje abamu twabakuba ne badduka bano abaasigalawo ne baagala ate kati olwamala okuwamula batandika okuzimbira muli n'enzija n'ennwana entale zimu zimutaategeera kumbe nze nalina kyengema ng'obudde bukyali kati essaawa zino kivaayo musirise kino kye nali ngema galeme kubeera surprise n'amawulire nti ekibira kyayaluse mbakyabuludde muno bw'omanya nti bana bagenda okukyabula mawulire bebadde balina omukulu gw'okwawulamu ebibiina n'okubikyankalanya ago tegabeera mawulire wabula gwe atafaayo kumanya gwabeerako amawulire gwe gwamanya tagumakyavulaga nti gwe omusajja omwenzi bwayenda tegaba mawulire wabula gwe gwayenziko gw'okola amawulire kuba tewategeera nti gw'oyenzeeko oba gweganziseeko oba yakweganziseeko mwenzi kafulu oba munfunye muntegedde. Obande teyo kagu maruba isamu wembu ya mfune bintu bino bitegere. So, kino kyenkola bakiyita preparation. Kwe kweteeka teeka na kiki ekijja. If they say they are going to break away, tegajja kuba mawulire kubanga already we know and the public already know who are they. Public emanyi be baani. Era ani aba afirwa mu kiseera ekyo? Ani aba afirwa mu kiseera ekyo? Mu lulimi olw'amateeka olwa poliisi bakiyita preventive arrest. What I'm doing right now, it is known as a preventive arrest. Poliisi ekintu ekyo ekikola
Eteke yo jeriri nti polisi esoro kusubiriza nti ogendo kuzo musango wiche jane kuata yonu tabukora. Obo chitekete eteke yo mpolisi jeriri. Basi mwono kukuata kuzizo kutaza musango. So what I'm doing right now is called preventive arrest over preventing breakaway from you. Kubanga balia bagalo kubreaking amba manyi. Ebintu ebyofuzi ngo bimanyi binyuma. Oshitegera. Polisi ni teka. Bwe kusubiza ndio genda ku bafene, uiche jianga ne fene manyi wa. Polisi kwa nani mako bafene oli kati kye kole sawa zino. Ndi mukwa tabano betu subira bagalo okubba. Kubango ready. Bata ndi soko yogeza. Bata ndi soko yogeza. Yaa. Fino baka baka. Oro. Mapu nani okubba. Kati. Uba kuata ngu budi buchari. Bagendo kutuko okubba. Bagendo kubo biji. Uba kuata mkazi. So. Bakom ready mwena batate gila chintu chino. Nemuja ne mumbu. Kila ne mumbu. Nze do demo politics. Ago sima uli. Susina wazibu na mwe. Chemuli nisasura mumbu limanya. Chemuli funamu chintu chino ngazi babuli. Demumbu lichimanya. Nzo wange ngukoze. Temuachi tegera. Never fall in love with a politician. Most especially those coming from DP. Those are mafias. They care about themselves. They don't care anybody. Uchitegera. Never fall in love with a politician. Most especially those coming from DP. No, don't. Bafeko. Akule kamoro jingane zalo jitazisa sude. Ningane silipa zalo jazibi. Sina muzibu na banvumye olwa bantu bano no. Ebyo mpolitics bibeera mu kyovula nze sina bwandi gulingira mu wabibu yanvumye no. Kubanga bino mbadde bimanyi nze. Abasajja ba DP bro akuleka mu loji ng'akuwugiza ekiwojjolo nkatasisudde za loji silipa ne ttawulo za loji n'agenda nazo. Kati gw'omukyala asigadde mu loji n'osasula byonna. Osasudde za loji bakusasudde za silipa n'eza ttawulo. Ni wakusiba kati vile baba sanja. Uchitegede. So nduza mutegede bulu unji nyoche njagado bategeza. Insete girevi intu ilu bulu unji nyo. Yeso mbarachi. Tupade tubo na avu nangu kuchuse guanga. Bonga bali comfortable. Kubanga bagara chi. Bagara sente. Ngaba kulevi intu evyo. Uchitegede bulu unji nyo. President gubara banga omvubuka atama ibi abufuzi ye cha akora abira bwati aina system rigi nabasomesa oba mwajisima ba mchaji jukira kanji badile mu eri komiko oba eri komiko kanji badile mu jitegere president ruba chagula nyi center alingo mukazi ategera bawe nti yayenze era nga amukutte ready handed nti yayenze na ye omukyalo oyo omwamwe gwakomawo ewaka talekaana amujjako n'ensawo n'afukamira n'amwaniriza bulungi nnyo n'amuterayo n'amazina anaaba n'amuwane kacyayi ne bagenda mu kisenge kyabwe ne Bible ne bagibikula nyimba z'eddiini ziyimbibwa ne kumakya n'amuwa kyayi buli kimu kimu n'agenda n'akikola ennaku nga bbiri kati ye kennyini yayenze yatandika okugamba naye owalindako bakyali bange nayenze omukazi yankutte naye omukazi tampa obuto omukazi onaye kayagala kunzita yategedde nayenze teyayombye teyanvumye teyakoze eki omukazi tanzita kati bano bakyali bo bano abalala boobulira ebintu bino
Boche bagendo kula chidi echini. Tuwe chukusini kabinyo. Boba sinika musindi sivinyo. Kubanga wama inti olimu, olimu musa. Mzungu wakuita bullshit. Bama nyati olimu musa. Kati, gweke njini. Goga, gwewe njino jane wero perio mkazi timu. Kwa nundo mani. Kitofu chidi inti. Wako tembwezi na hii, chichi. Ne wero panga siya kugenti yogea. Kati ye president ye system ujako, sa chofla ganti. Tulibada bila kubikoro wabi abwe. Tayomba na awe. Hakule kanenga amanyi. Chichi cha agenda okuza aku. Kati ye nkola president ye jenabaso mesa aku. Ye mufudeko. E sasa muko katono. Nenga ye ntufu. Ababa amanyi. Ya sirikana gamba. Kambareke. Kati omwenzi. Atalina amusa yate yefura mukalu nnyo ngomusazi obya ikukuo mchifu chokutwa na mukazi na mugambo wai na yenzi nenga chichi atandika kukuba na inefura ati wakabi nnyo na akole fuje wakaninga yakoze nsubi kati bano bebenza basiru bali mukube meza bayiwe meza bayi nigo bakubide meza batano ulinde bwati abatuno ulide bali mukuba meza na inga batuno ulide bwati kati oyo mukazi wechika chemba nyumbiri zako oyo tiba mukyama ko akuwa mugwa na akuwe mungu na akuwa mukutana akuwa ne sasa ni goro ndako kyogenda okwetugisa kati ya president yabo obutwa na bawo mugwa na bawane mungu na bawane jabiru baga mulode ko chimugenda okwetugisa ochitegeya batambula buli hotel buli after 3 days bakola meeting ne batesa mute bagenda okusula kyagulanyi bagamba mbo bagenda mulaga nti be bamanyi mu Buganda ne buli kimwachi manyi nasika okay no problem ne nga jukira loji zoneze byobufuzi mu Uganda ziba manyi wale osinkanye ko mukazi nga manyi loji zoneze ziri mu Kampala oba musajja nga manyi loji zoneze ziri mu kitundu kati nabano bonna political lodge hizo na zona across the country zibamanyi. Zibamanyi. Katiba gina tuga ambachi. If they break away, gengenda kubida maulia. Kupa tibamanyi, tibamanyi. Na ye, bachi manyi ndi. Ye, kuno tuchukoze tutia. Chovula bachi kubida masaka. Chovula bachi kubida masaka. Bachi kubida masaka. Uchite kida bachi kubida masaka. Bagaya bagende bachi kubida guru. Waba jiba bachi kubida mugampora wakati. Waba gende nakasike. Waba gende rudawa. Bachi kubida masaka. Uchite gende kati. Bakomle tizimu ena. Zesina wazibu na mwe. Kumbabu ulide. Evi sigadewo. Yone nsebi manyi. Kati chilije muri zabadde bampalamba sina kuzibu politics murudde mu manyi kibintu bigwa mu sirika nenga tebije mu manyi kati bakulu owamukola boleka awe owamukola chi sima ulire kuba fetu manyi abatamanyi bagenda okulumwa fetu tugenda kulumwa ate bano baba genze for good ngate bagenda kudda kubanga it's not all about Bobby Wine or his excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu olumbu ye no. It's all about to the indigenous citizens of Uganda who voted those people. They are the one to challenge those people. Not Kyagulanyi, not me, not you. The indigenous voters in all those constituencies where they come from, not me. Watch the game day. So, baso wala kunda kule yuri vecha, galololo, ne wali yeri. Chie nkugambe kujia kuda kwa bwewa gaito mkazi ya mkazi agenda kuzita. Nenga. Nenga. Hakula bila akwade. Akwade kea jia kwa bulu. Nako nenga achimanyu wa yenze. Katibali maboi mwa wabuli yetu agenda kuseke. Wageo mkazi chitufu agenda kuta. Nengo ino kuda yu. Iroge no kuda mkazi akujuli ile mele. Akutere ya mazi. Bulichimu chikole. Mpaka gubwene lopa. Katie. Anyway. Na ye. Chijia kugwa. Zogwange ngukoze.
sina chengenda baga mba chisuka kwecho kubanga buli muntu yenda yetegerera muntu mukuru. Politics anyuma ngo mumanyi ne yali myo mutwe nga tomumanyi ali myo mutwe nga takola chi nga tomumanyi buno baka njagadde mbuzanye mu dakika 5 mbote nabo bugendera kuwa ku message yemba wadde mbulize bulungi nyo amgana age Freddy kasubire nti buli bulungi message ene gende wo mwami Abedi Bwanika. Abedi Bwanika rumbuye Freddy yavayo na yogera missioni za mwezo neza abaleta monopu abantu ne bamwambalira ne bagamba simanya wala mpaba kulembeze akola biki akola biki kumbe yali abalabye ate naffe twali tubalabye era nga tubamanyi nenga tulinda ekintu kimu mwenga mmwe mweyabye Abedi Bwanika oziweyabye ne banno okutuusa bwe weekubye omusumaali mu kigiri ngoli kale lyo kamwaka ka CBS kemutambulizaako obulimba kemukuumiddeko bannayuganda nti tebategeera mujja ne mwogera ebyobufuzi ne abantu ne balowooza nti muli kumulamwa kumbe temuli kumulamwa nga n'ebimujja okwogera ku CBS okwo ebo baba abibagaye nti mugende mwogere kino mwogere kiri Abedi Bwanika avuddeyo n'ogamba nti tebatawaana okuzunga Masaka n'akakofiira ku mutwe. Abedi Bwanika kankubuuze Masaka guluza bannayuganda oba bannamasaka obayita basiru Abedi Bwanika teri muna Masaka gugenda siri waza kawabera abeeyo mu kyalo nga siba wana abo mu sentro teri gugenda siri waza kuba bakumanyi okumala bakumanyi njagala ombuulire bweesimbanga wo nga pulezidenti constituency wafunamu obululu bumeka teri constituency eyo gy'okulembera kati nga MP wagifunamu obululu bumeka ekisimbuulire ekyokubiri e Masaka awo eryo saza lya Ssaabasajja Kabaka geegamu ku masaza ageesigibwa eri emmengo kuba eri Ssaabasajja Kabaka amaze n'obulwadde ebbanga eriwera Abedi Bwanika njagala ombuuyo oba wali ogenzeeko mu constituency yo n'ogamba abatuuze b'okulembera n'obagamba nti Ssaabasajja Kabaka ali mu mbeera bweti ne weti nga ne bw'ojja kaleediyo kamwaka ka CBS tewanyiga ku bulwadde bwa Ssaabasajja Kabaka Abedi Bwanika bemukolera tubamanyi Abedi Bwanika taba kuba kyagula Robert Center mwali ogenda kuwangula waani osokodawo yogere ku nkofiira mutemuleteene enkofiira zamwe myofu Abedi Bwanika oyina buvumu kyobwogera ku nkofiira eyo omanyi abaana bafiridde mu nkofiira eyo Abedi Bwanika fe tukumanyi ne bw'otunula obutunuzi bwoti otunula nkwi otunula bunanfuusi n'amaaso go gona gona galabika bunanfuusi ng'okaayanira bufu okaanira bufu twetaaga kukyusa Uganda okaanira bufu Abedi Bwanika mpuya nti wasoma oli musawo wa bisolo gwekyolowooza abasawo b'ebisolo okwetoola ensi zonna bali mu byabufuzi negwe omanyi ekikuganya okubeera omusawo w'ebisolo gavumenti gy'osavingiramu ekusindika wano awantu weegenda okunyigira weekulabira mu byobufuzi goza Abedi Bwanika singa wakozesa ekintu kyewasoma ekyo n'obeera mu busawo bw'ebisolo omanyi gye wandibadde wali bado singa ne banna bya bufuzi n'omanyi lwaki tosobola kukozesa gundi profession eyo omanyi lwaki lwasonga gavumenti mbi tunuulira ku badokita banna basomye ebisolo okwetoola ensi zonna olabye basinga ne banna bya bufuzi etupumu Abedi Bwanika bino bavudde n'ogamba nti muzimbye empuga muzimbidde wa muzimbidde muzigo muzimbidde mu factory mpuga ebbanga limumuzimbidde limugamba nti mumuzimbidde kyagulanya akutte ku mpuga emyaka esatu n'amugjayo mu fakitoro yamugye mubadde mumuzimbire gye mutugamba mumuzimbidde w'emyaka ameka njagala ombuulira emyaka 25 gimaze n'empuga mbyobufuzi kifo kyekyo obuvunaanyizibwa kyeyali abaddeko kimbuulire mubadde mumuzimbira wa ebimugamba sima yali mukungu emmengo yali akulira gundi ki yali akulira kitongole ki Abedi Bwanika tutufula bantu basi tutufula baana batu tumanye emizanyo gyammwe tumanye emizanyo gye gyakuleeta wena ne bw'otunula bw'oti n'okanula amaaso otunula nkwenjerere bunanfuusi
mwagala kutta Kyagulanyi, tukimanyi mwagala kutta Kyagulanyi. Yalinya migati jamwe, yalinya mbugati bwamwe, temukyalina omujadde n'ekikumi. Bwono weesimbanga okuba pulezidenti nga gw'osooka ekkololo okukulisa Museveni nga bw'awangudde, ozi twamanyanga missioni zaakuleetanga, tetwakimanya nti walinga Katumba oyo ebiseera ebyo. Abedi bwanika kuza ffe tuli baana bato, kubuuza tukyali basiru, oli kuba e Masaka, kuluza Masaka tebategeera, kuluza tebategeera, kuluza tebakumanyi gwani. Ebbanga ly'omaze mu paalamenti constituency eyo wali ogikoledde ki? Abedi bwanika ffe tuli ku myaka, tetukyali ku myaka gyammwe, mukati mwazikira muli awo, ekijja kye kijja, ekijja kye kijja. Tutunonya Tereza Gwanga mumulwanira bufugo, olwanira bufugo enomeze n'emifumbi, nakulaba ku CBS nawe enomeze n'emisuwa, omeze n'emisuwa. Lwaki tewakaaniranga bwa president? Lwaki okaanira obwa MP? Lwaki okaanira obwa MP Masaka? Kwe kenyini wajjanga ne weyogeza ku CBS okwo, busimanya Buganda teyina mukulembeze. Buganda bomba nga mwali muzimbye empuuga, nojja nogamba nti Buganda teyina mukulembeze, ngaate muzimba mpuuga kuba mukulembeze. Lwaki wagamba nga Buganda teyina mukulembeze? Kuba wagamba nga busimanya abanyankole beetegese, abawesitaana beetegese, naye Buganda teyina mukulembeze, erina gwetegese. Kati Abedi Bwanika oyaga tufuula mu siru, kyogamba olina kimanyi nti muzimba mpuuga, olina kimanyi nti muzimba mpuuga, oba mpuuga mbali mwagala muzimbira mu nnuupu, kumwe naye Kyagulanyi ani asinze okuzimba mpuuga? Kyagulanyi akutte ku mpuuga just emyaka esatu wejiri gumu ebiri esatu, namufuula ekyo kyali, namufuula ekyebbeeyi. Kati kujja wano oyogera ebintu ebitategereka, omusajja omukulu enkwezi kujjudde. Oyo mpuuga abadde mu DP nga talina yadde akafaako obuvunaanyizibwa n'akamu bwe kati, abadde mu TJ nga talina mu yadde akafaako obuvunaanyizibwa kalinayo bwe kati, abadde mu Ssuubi nga talinayo yadde akafaako obuvunaanyizibwa kalinamu bwe kati, n'atandikawo okutwaka mu emize gyammwe tugimanyi gya kuliyetingawo bubinja bugenda kumalawo bibiina ngera omuleeta G7 smart G20. Mpuuga abadde mu DP nga ne Masaka yennyini gyatwalanga MP nga DP temuwangayo yadde akafo akasolooza essente ezigula kaadi ya DP oba yemuwanika oba nga talinayo yadde akafo n'akamu. Mpuuga mubadde mumuzimbira wa? Kitubuuza Bwanika, yogera bibyo gwe nga gwe, atereka kwogera bintu ffena byo tumanyi. Ebyo mwulidde si bigambo byange, bya Munnayuganda asibuka mu ssaza lya Ssaabasajja Kabaka erye Masaka. Abooluganda mwebale kumpuliriza, mwebale kubeera ku vidiyo zino olubeerera. Obufunza katambi kaliro kawedde, buli omu atambule mirembe adde yapangisa ne makage. Ate tusinkane ku Ssande mwimuli mbulange mmekusabire zakawungezi, mukama bankumbire, twesabire nga batusabire eggwanga, naye ate musabire nnyo eggwanga la Democratic Republic of Congo ne Bannayuganda abaliyo, kubanga ekiriyo kitokota sikisaanikire. Waliwo footage omu gwe saagala kuta, naye okutegeeza abantu bano nti mbatambulirako era buli kimu kimanyi kye bakola, wulira bulungi nnyo nga nfundikira. Okutegeeza babboyi bano nti mbatambulira kati buli kimu kye bakola nkimanyi. Mpuuga, ene motoka kati gy'otambuliramu, kamera zange zaakulinda ku KFC e Lubaga 4.5 hours, nekiwali okola nakyo nkimanyi. Emotoka yo kuno kw'oli, kamera zange zaakulinda ku KFC e Lubaga 4.5 hours nga zikulinze mwaka akamotoka ko. Ndozo kitegede ti kamera zange zikutambulirako mwaka akamotoka kaako. Buli omu kola meeting wonna mbeerawo, eyo motoka yo kamera zange zikutambulirako buli wamu, emotoka mw'otambulira eyo.
1.5 hours nga zikuliko zikutambulira ko buli kimu kye mwagala okukola. Negai yakuletera package wa SFC yali avudde mu State House. Kati njera kugamba kamera zange zikutambulira ko buli wamu nakabinja kamwe buli wamu omuteka meeting imokola buli wamu. Imoto kama utambulira ngogenda kukola mission. Fetwagala change. Bemba mwajja mu kibiina kikyamu mwasanga yabamanyi abamanyi ate tuli bakoowu. Kamera zange zibatambule kwa gubu ka mwako simengi 20. Mwataddewo top 5. Simayi bikimugenda ludde munateeka ludda buli wamumanyiwo era buli kimu nkyogera era buli kimu njakireeta wano. Eye mmotoka yo ku lwokutaano wiiki ewedde yali lubaga ku KFC. Era kati nkimanyi ogenda kukubira ba KFC bakuwe footage motoka kyezaali awo. Nenga owa SF Sokuba Mustata House yakuleta package wamulinda 1.5 awe sawu mune ekitundu ng'omulinze. So buli wamu we mugenda oteeka meeting bazitizitya zonna tuli kimu tukimanyi abantu mbanyonyodde olwaluweza bategedde bulungi nnyo. Kati katulinde we tulaga mujja kuwulirawo. Naye mbagambye muwulidde bulungi video. Njagala video eno mugitambuze olwale buli omu we tukawaina okutuuka. Mukama bankuumire nze neeriddewo.